Government yateekawo ensimbi z'okuweebwa abantu nga teziriiko magoba mu nkola eyatumibwa emyoga. Enkola eno baddereeva mu Kampala bagijjumbidde era nga bongedde okubasomesa engeri gye bayinza okukolamu ebibinja n'eweebwa ssente zino. Okwekulaakulanya ng'omukungu okuva mu ofiisi ya minisita wa Kampala bw'annyonnyola. Nembagamba mmwe aba takisi mulina okukozesa ssente zino bulungi ate n'okulaba nti essente muzigabirana bannabo n'ab'ebibiina ebirala abawa DP oba wa NUP oba wa UPC ssente za gavumenti za bonna. Bye muli ku byalo byammwe muwandiika abantu bonna babebaliwoze kisa kutuyamba buli muntu okubenefitinga. Beyamye okunoonyeza President Museveni akalulu akanaamuzza mu buyinza. Era ffe tukyali ku kintu kimu kye twatongoza tunoonyeza Muzeeyi akalulu. Ekisooka nzize wano kusaba akalulu ya chairman of NRM President Yoweri Kaguta Museveni. Ate ssentebe wa baddereeva mu ggwanga Kalifani musajja alumbwa abasabye okukola ennyo okulaba nga Museveni awangulira waggulu. Ku luno tufube tulonda abantu bonna pulezidenti ajja kubeera bakulu ng'abali wansi bafu. Ye Musafa Mayambala agamba nti balina kye babanja Museveni okujjawo okumunoonyeza akalulu. Kale tuzize tubeera n'ensonga nnyingi naye pulezidenti Museveni nga tatulekerera. Era bw'awulirayo enduulu mu takisi mangu nnyo atuyita. Yayagala okukiikirira abakyala mu disitulikiti y'e Buikwe eririya Nakiguli asibye anoonya akalulu n'abuulira bannabuikwe byagenda okutandikirako singa banaamusindika mu paalamenti. Naye nga bannange kyensinga okweyama kwe kulaba ntugenda kuleeta tusanze abavubuka bangi abatalina mirimu era ng'ebimu ku byengenda okusooka okukola nga nnyingidde paalamenti ng'abantu bantaddemu obwesigwa kwe kulaba ntusakira abantu ensimbi ezigenda mu bibiina bye bakoze. Atambudde mu byalo okuli Mpogo, Kodokolo, Bukonero, Buyomba, Kikoko, Kiwangala n'ebirala. Asuubizza okulondola pulogulaamu za gavumenti okusobola okutuuka ku bantu n'obutabajuza mu buweereza. Ekisookera ddala abakyala mbasikubiriza mwegatte mu bibiina n'okunyweza ebibiina ebiriwo tusobole okufuna ssente okuva mu gavumenti n'abagabirizi b'obuyambi okulaba nti nno enkola eya skilling Uganda etuuka mu kitundu kyaffe. William Buyondo yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.